Tuli wano bannaaye, omwana oyo yabadde ali mu kuwuga ne munne n'agwayo, yaguddeyo. Mumuviire. Jjo. Agenda kugoba kkubo. Eh, kati tuva munoonya. Hasani. Talina kubeera mu lyato. Hasani. Tuva kumunoonya. Ojja genda Tumufunye. butereevu oti tokyama. Yabadde awuga ne munne, olwakubye dive n'agwayo, asigaddeyo obusigazi, yagudde mu bikukula wansi. Goba Naye goba tumulabye. butereevu, tokyama. Yasuze mu mazzi. Awo waliwo ekkubo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Omulambo gw'omuvubuka eyabadde agenze okuwuga ne munne kyaddaaki gumaze ne guzuulibwa oluvannyuma lw'okusula mu mazzi mwe yafiiridde okumalira ddala olunaku lulamba. Abanene babadde bagenze kuwuga nga w'omanyi abavubuka abali mu holiday, abaana ne basalawo bagende basobole okubeera nga bawugamuko. Okuviira ddala olunaku olw'eggulo amawulire gatandise okubeera nga gasaasaana okusinziira ku munne gwe yabadde agenze okuwuga naye nti omu alemeddeyo mu mazzi n'era yandiba nga abbidde. Mukimanyi bulungi nnyo nti omuntu wabbira ate asooka kukkirira wansi olwa weight emubeerako n'amazzi agamubeeramu. Not until ng'amaze okufa, awo ate body wejjula amazzi n'esooka efloatinga waggulu kungulu. So bw'atyo baamunoonyeza olunaku olw'eggulo okugezaako okukola rescue n'ebisigadde n'ababula. Olunaku olwaleero lwe basobodde okubeera nga bamuzuula. Caution eri abantu bonna bonna, bambi, w'obeera nenno namazzi ne w'obeera ng'ogamanyi, ennyanja etta muvubi oba etta agimanyi. So caution. At least ko nno ono kitegeerekeseeko nti yabadde ne munne, munne n'asobola okukola report. Kati waliwo omuntu okubeera nga yabadde naye kaali stressed ko ye ka ŋŋende mpugemukko. At least bwe muba musobola okwewala okugenda okuwuga amazzi mu nnyanja, mu bidiba nga si beach, mbu shores ziri amazzi gali shallow wanene we gatandikira, at least okyesonyiwa. Bu swimming pool gye buli bubeerako ne ba swimming ba pool guide, ba pool attendants oba bayita ba guide abo, ba life guide, ba life guard. By the lwaki babayita ba life guard? Obuzibu tulinayo product eno eya life guard endala teriyo nga condom. So lwaki babayita ba life guard? At least ba pool attendants oba ba simanyi bandifunyeyo erinnya eddala. Naye nga kitalo nnyo, kitalo ddala. Nokosa Media, ngenda sigala nkuwa updates. Gwe kyolina okukola, subscribinga, nyiga notification bell, ebisigadde obitulekere.